Oli ku Bokati TV leero, enkya ne luli. Bokati TV. Mbaniriza nnyo abali ku Boka TV, mwebale kubeera mpozi nga ate mutulaba, mwebale kubeera mpozi nga ate mutugoberera bulungi nnyo. Embeera eri etya? Obulamu mubusanga mutya? Eh? Nze Sula Ssenyonga ate mpozi okutuusako amawulire olunaku nga luno olwaleero, naye nga mbuuza ku bakyali bange mbabongesaako. Anita Anita ogamba otya? Anita Anita yambuuza nti neyimira byange yaggwa. Mwana ttu, neyimira byange twali tugenda ku lunaku olusembayo, ng'ennaku z'omwezi lwali leero Lwakutaano, ng'enkya ku Lwomukaaga ye finals. Pulezidenti naggalawo ku Lwokutaano olwo lwennyini, oba okitegeera? So ne tutasobola kukola finals. Just lunaku lwa finals tubadde tukyateekateeka, naye okusinziira ku management n'amateeka agakyaliwo, kirabika tetugenda kusobola kubeera nga tukola finals, naye tujja beera nga tubategeeza ekiddako. Naye temwerabira kye ŋŋenda okukola, abaana abo ŋŋenda kuba banoonyeza omu ku omu ng'atukuba verse ku verse, yekye ennyimba ze zonna aziyimbe azimaleyo nga temufaayo. Ngenda bakeepinga nga at least muli happy, mubeere ku kyeyo naye nga muli happy. Bwe naaba nnemereddwa, nja kubeera nga mbagamba nti ha, omuyaye gundi abeera wala, eyo amafuta mangi sijja gasobola, kubanga bambi waliwo abaana abava ewala nga ate naye oba okirabyemu baaba okuvuga emmotoka okugenda eyo munda eyo, ate nga nabo benyini olina okugenda obasanyuseemu. Ene tujja beera nga tucommunicate, nja beera nga mbabuulira kyekigenda mu maaso, naye nga kibomanya nti nkwagala nnyo. Nita Nita webale kubeera mpozi nga ate ombongako mpola mpola. Habibu Nsereko akuoli nnyo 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 nnyo, bale kubeera mpozi nga ate otukubira bulungi nnyo. Nakaddu Amina, Nakaddu Amina ogamba otya? Omukyala Hama ogamba otya ng'oli Taki? Webale kubeera mpozi nga ate otugoberera bulungi nnyo nnyo nnyo. Webale kubeera mpozi nga ate otufunira ddala bulungi nnyo. Second Angel ogamba otya? Ate mpozi njagala okubeera nga mbuuza ku mwana muwala ate Mina Height mpya tuka, ogamba otya? Nembuuza ku ate ku Imenance ogamba otya? Shirat Love, Shirat, Shirat ogamba otya? Ate nembuuza ku Omongole Dennis, eyo olekwera mpozi ngoberayo. Amos Mukisa naye olakwera mpozi nga ate otugobera bulungi nnyo. Tukomyewo nate tubeere nga tubawa amawulire amalungi golina okubeera mpozi nga ate ofuna olunaku nga luno olwaleero. Hawa Hawa Nakandi ogamba otya? Nembuuza ku Nakandi Viki, naye nkubuuzaako ngalekwera mpozi nga ate kwoli nnyo. Namaganda ogamba otya? Esther ogamba otya? Nakimera nendagire Esther, mwena mbabuuzaako, mwebale nga baziga mugoberera ate mpozi Bokati TV. Olunaku olwaleero katutandike neggulire ya mukulu Lwasa, omugagga Lwasa, Uncle Lwasa, Uncle Lwasa. Olunaku olwajjo twabaddeko ka live ke twakoze ne mbasuubiza akatambi. Akatambi ekituufu nkalina, naye omugagga Lwasa avuddeyo n'agamba akatambi ako si kake, era akoze Facebook page live n'agamba, "Abange, akatambi ako si kange, nze sibeerangako mu Afghanistan. Kiboda eno wansi kya white nnyo, ate waggulu muddugavu." Oba otegeera? Ye yali abaddeko ddi owa bbiri? Yali obaddeko ddi owa bbiri? Mbw ekyokubiri, akatanda kakyavu nnyo, akatanda kakyavu nnyo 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 nnyo, tasobola kwebaka kukatanda ako. Aliira atya kukatanda ako? Ddala mazima ddala ne naawe kinajjukirwa, mukulu Lwasa omugagga ye yali bba wa Diana Nabatanzi, ne bayawukana, ne basooka ne babeerako mu mbiranye awo. Lwasa n'afulumya obutambi bwagamba si Lwasa, wabula obutambi ne bufuluma, omukulu Lwasa n'abukkaatiza n'agamba nti, "Nze ndabanga Nabatanzi yoyo," era nawe bwali bwakinaakukka nagamba, "Nze ndabanga Nabatanzi." Akaddala ddala dde okakasa Nabatanzi nti ye, nze ndaba yeye yeye. Ah, ekyosi ne kiyita ne mukulu Lwasa n'awasa omukyala amanyiddwa nga Angel. Bingi ebiza ebiwogerwako ebiri mu mawulire ebikola bitya bulabula. Wansanga mu kinaabiro, wankwatira nonkwata. Abatande bagamba mbu tewazuukuse leero. Nze? Hey, Nze Lwasa? Hey, Balalu. Mbu tewazuukuse. Balalu. Sooka obabuuzeeko, bagudde dda eddalu. Otaddeko live? Hey. Simanyi totaddeko live. Bwetuli. Ah, leka mbabuulire mmwe abandaba bampuliriza. Hey. Mulina okubeera n'amagezi. Obuvubuka obwo obutalina mirimu bye bukola okuddira abantu ne bubateekako emitwe ne butandika okulaga abantu, mujja kusuula abantu eddalu nga mubalaga nti ate ono Lwasa, ono gundi. Nze mbeera mu buliri obwa layisi obw'ekika ekyo. Nze siibeera mu buliri bwa layisi, akatanda kalinganga akasulamu omupakasi. Bakakubye mbu Nakutidde ng'okyuka nga tuleera. Nze ndi mbogo. Totemya, totemya. Naye lwaki oba totemya? Nze ndi mbogo. Nakutidde nga totemya. Simanyi bampise kali akalalambala ne kafa. Nakulabye nga totemya, nga wekyusa bwoti, webagira side bbiri nga bogisi. Nedda ssebo. Anko katusooka obabuze ku bantu, abantu bategere nti tuli mu kulya ssente non-stop. Omanyi, kubanga tuli myaka gyegimu. Twakola. Byetutakola tetujja kubikola. Otyo. Byetwakola tujja kubikola. Akati nze ndi mukweyagala, ngenda wano kulya byennyanja. Lwasera mugambe taddamu nakwogera nabo, kubwogerako simanya biki biki. Bakye baagala kwe kufuna erinnya nga balifunira ku muntu akozeewo. Osegedde. Kati abanaku, abaavu, abankuseere bebabeera n'obudde obw'okubeera n'ebyo Buyitirivu. Naye akati omuntu konteyina ze zizze ziva China. Kati nze bwenvaano ngenda ku musenyu gwange gwensima eyo. TV yange njagala gizzaako, badde nzize wano, ate Lwasa gumusinga. Senga Lwasa yagula shares mu TV yange. Senga afuna Naye mu butuufu kyeŋŋenda okukola, kubanga kalo kati olwali tufiisiza tutya Lwasa? Timuleete omutwe Tufiisiza gwe. Muleete omutwe gwe. Nebuuziza akasajja akafaanana obubi bwe katyo. Muntu alina kala bbiri, muddugavu. Muddugavu ate mweru. Ate mweru. Ne balooka baddira, ne balooka. Anyirira. Anyirira. Ntunuulira nga bwenfaanana. Gwe ne muleeta akasajja akakuseera. Propaganda bamwe wakisiru, tamanyi kola propaganda. Mukole ebintu. Otegeera. Mujje kati olugamba mbabuulire babikola. Bakola propaganda. Batya kati oyo Ah, Lwasa. eh. Ate tofa toleeta akate kampi nnyo kakuseere katajjamu. Noonya omuntu afa Era height ye. Loole zange nina duleeva eyayogedde mbu yansaasidde. Njala manager amugoberewo, amugoberewo. Era oluvaayo eno ku kyennyanja, njagala duleeva emmotoka agiteekewaawo. Saagala mu bantu basiru. Abatayiya mangu. Onsaasira ng'olowooza nabadde nze, olyoka onsaasira nze nakala bbiri. Okirabye ekisajja kiddugavu eno, eno kirina ebintuntu mbulwasa. Nga weevulungula. Nze gwomanyi nga nayenze wenyinza okwendera bwafaanana. Omanyi wafaanana. Tebalabangawo. Ye gwe wayenze nga tebamuleeta. Ye nga tebamuleeta. Aleeta gwe yayenzeeko. Tumulamu. Bajja kuddira kinansikombi kino ekinabigiri ekinabigiri ekisinga obubi. Kati obwo bugundi, obwo buyumba, obwo butanda buba bano nabana abavubi abakatandika obuvubi tebasobola kubusuula kuba Kibi nnyo. gyokutekako buno. N'emisaala gyempa abakozi bange tebasobola kubwebakako Eyo bulungi. fitina, efitina. Lwasa bambi walaba nyine, guma guma, kubanga kati gwe ofaanako ng'omumerika oyo yalina nyini yaleeta train mu nsi. Bamuyita Kanangi. Kanangi yali mu Amerika, be batondawo Amerika, bebagagga abatondawo Amerika. Abantu abo batera nnyo okubawalana ennyo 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 ennyo, abantu Lwaki? abakola ebyamaanyi. Lwaki? Kati batera nnyo okubawalana. Ate katugwe ekirana nti wayagala ati waffe ati batono nnyo ab'amaanyi batono, naye bano bano baali bantu bamanyi kukola propaganda. N'otubuulira naddala ekibuga Masaka, nkyewuunya. Ekibuga Masaka nze kyenavaayo nkiyambe. Kati kankubuuze, nze ku byennina e Kampala nandibadde nzimba e Masaka nga nzimbayo biki? Balowooza tolina wakudda. Basiru busiru, tebategeera. Nsi ki gye njagala okugendamu ne sigigendamu? Babuulire. Bakusudde mbw akatale. Alunagamba bannaye Mbadde ntunda omusajja wa? omusajja Mbadde ntunda wa? Ye kati enkubuuze, bano Bannayuganda obatundako balina kaki? Otunda ofuna kiki? Kubanga ekyo kimmalako plan. Bwotunda ofune kiki? Kati obeera ku WhatsApp, obeera kuenda ku TikTok, ofune muki? Abantu okuwaanawaana nti oli w'amaanyi nnyo, ofunamu? Ofune ki? Ekyova olaba kaakati nasalawo atalina kabumbi soogera nakyo, alina obuwumbi. Bannange, enakoowa, kubanga embeera bw'ogiteeka kumpi n'abayaaye abalina 2000, tebanaaba, tebakola ki, basuleyo mu buyumba, balinganga mbwa. Dakiika emu, abasajja bavudde ku kufa kwa Lokech ne babuukira. Ne babuukira. Bagenda banja ddi Lumbuye? Babanje Lumbuye waabwe mwavumulaba bamanyiira. Anti Lumbuye naye yavumaavumanga abagagga, ng'avuma abagagga. Olabako Lumbuye gwavuma owa wansi? Kwali okwo namubasindikira. Gwogamba nti wuuno owa wansi yamuvuma? Yavumanga bagagga bokka afune erinnya. Mbu sente za gavumenti, tewakiraba kirungi, mbu sente za gavumenti. Naye bamuwe. Naye bamuwe. Naye bamuwe Lumbuye, anti sente za gavumenti ono zayina, bamuwe. Sente zaki? Tugenda kulya ebyennyanja, vaawo naawe. Kaakati bali kuno, bafunye ekisajja awo. Neŋŋamba omusajja vidiyo enamba. Naye ate era tebafunye musajja. Ono Lwasa alina amatu amawawaavu, akasajja ka kalina enkoona nekezinga. Nekezinga. Kabeeranga bakazinze era nga akanaku bamuleetanga ebyo. Muleete bagagga balina sente bafaanagana omuntu. Omuntu anfaanana gwoba oleeta. Okugeza kaga Nawuliddeyo nekyayasamye mbaha, kati leero tukusirisiza. Mbu leero, Onsirise ku mbu ki? tokyagenda, togenda kuddamu kwogera. Olwo nesirisiivinga sente. Simanyi. Ndowooza Simanyi. kirabika, ndowooza nesifuna sente. Walekedde awo okufuna. Bwalaze obwerere, obwerere, omusajja bwe yalaze obwerere bwe, kati gwe nekikuba ekisiraani n'otojja eno ku biiki. Ndowooza Era kati oli mu tagisi ovuga, wazze mu tagisi ovuga. Zamanze nze Lwasa mwagala nnyo, kubanga Lwasa yagaana yagaana okufugwa embwa z'abantu. Abantu balina obulamu bwabwe, ne Lwasa naye alina obubwe. Lwaki abantu baagala ata ye Lwasa alivinge obulamu bw'abantu? Embwa ezo. Kutegeera. Nze nabakoowa. Nabakoowa. Anayi bagambye tewazuukuse, neŋŋamba ye aye omwana yasose nansindikirawo akafaananyi, nendaba omuntu, neŋŋamba muzeeyi yakyuka kati anaaba ekizigo, neŋŋamba kati wati ogwa mu kizigo, nenga ng'omutwe gwa black, eno wansi oli mweru, nenga leero nze mpedde. Ne bateeka omusajja ng'ali ku side bbiri kwakyukira bw'ati nga roboti. Nze byansobedde. Nagambye ndi mbogo, nkyuka nga mbogo. Anti nendaba totemya, nengamba, "Ah, sajja bamukwatira mu mokyale." Neŋŋamba abantu bannaki. Kisajja kyadde ngaekyafa ennaku nga 5. Ekyafa edda. Naye wamma anko Kato, kati abantu bwe batyo, kuba kati mbalabye bagamba, ah, Temulina kyakubakola. Mubaleke n'obusiru bwabwe ku Facebook. Bajja kutuuka ekiseera baveewo. Omanyi omusiru bw'atandika olutalo, ate olutalo lwe lumulya. Kakati waliwo abakazi abawulira obubi ennyo. Baali bamanyi nti Lwasa agenda kuggwawo. Kati abakazi ne batandika kubeera nga bazibu, ne batandika bagira baba baali balowooza nti bwe bamukubye, Lwasa alina abantu ba representing, ali presenting abasajja abali independent, abakazi. Otyo. Kakati mwabo abamu bali presenting ne Katolubama mwali abasajja abaagala independence yaabwe, nga bw'owasiza omukazi, omukazi si yakuwasiza, gwe omuwasiza. Okitegeera? Wasiza gwe omuwasiza. Ne kakati ekyo eyo ensonga yatabula nnyo Kyekibampalanya. abantu. Kyekiwalanya abantu. Bagamba ekyo kikatolubama kyatutama nakyo bakiga tekigase ku musiru wakyo Lwasa. Kijja kufa. Naye ate ekinza ekintabula, buli aŋŋambako nti ngenda kufa, afa. Bagenze baggwayo. Bagwayo. Gwabalya bubi. Balya Balina bubi, ebizibu bingi. Basula bubi. Bazadde baabwe ababatuusa ku nsi babaleka, babaleka eyo mu buyumba bubutonya bulinganga egundi. Bazadde baabwe ababaleeta ku nsi, infact embwa z'abazadde baabwe, kuba batuleetera ebimenke ku nsi, batuleetera ebimenke ku nsi. Ebimenke bye Ebimenke byabaleka, kati babateeka eri. Gwe noddaawo Kati ettabbu eri noddira awo omuntu kitiibwa. Noddira omuntu ayina famire ennungi, enjoyoofu, n'omuteekako ebyo. Tewali kyabalumanga baana, abaana balungi. Bankubira buli Bafudde lunaku. beereeta mu Abo baana mu Serena. Baba oba yabonya ababanno n'ababojja kulaba obange ng'omusangawa. Otegeera? Muli banaku, abange munaabasanga. Abaziiko mwe muzuluma temwali. Nga bwe bagamba nti omugagga tabulako baleebeesi. Lwasa ne kati alina omuleebeesi we Kato Lubwama bwe bazunga bwe batyo. Mubiwulidde, agambye agenda kugoba ddereeva. Kati akatambi bwe kafulumye, bambi mulimu abatategeera photography oba Photoshop bikoze bitya. Omukozi yatidde nnyo n'agamba, "Eh, boosi kino kye bamukoze." Boosi ng'alabye n'asaasira boosi we. Kati amawulire gatuuka ku boosi we nti gundi akusaasidde, era wano agambye, "Ansaasira? Ansaasira atya? Oyo mugobye, oyo nkoze ki? Oyo mugobye." So kakati yeyo embeera eriwo yalwasa kubeera ng'agoba ki omukozi olw'akatambi akakakina akukka. Gwali eyo kiki kyolowooza? Kuba akatambi ako nkkiriza obagaana, naye kati wakafunye akatambi ako katuufu oba olutalo lwa Diana Nabatanzi ne Lwasa lunaggwa oba ddala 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 akacupa ako kalwasa? Omukulu yabadde atigatiga akacupa, bwakakwata ndowooza nga akagamba, "Mukulu, zukka tukole emirimu," nga kamugamba, "Musajja, nvaako, lwaki oneesibako? Ndeka blaza, ndeka." Omanyi kino kankibabuulire, bakulu, tewali muntu akyasinze kwegaana munne nga Magala. Akacupa ako kamagala kalinza okwegaanawe kenyini, nawe n'owulira ng'otidde. Lwaki? Gwe bageze babeere nga bakusanze oli mukukakkalabya emirimu gyo, muli mukwano, munyumya akaboozi kammwe, omuyaaya akonkone nga ennyumba gy'olimu siiyo, ne bwebanga mubadde mu loogi, oli n'akonkona nagamba, "Guleewo, oli ne mukazi wange." Amazima ga Katonda, ne bwe kaba kabadde mu nnyumba muli mundako erigiisa, kati gye kaddukira kevera nekakagamba, "Muyayi, genda bakube lulwo, genda bakube lulwo." Naye nga oli musajja wattu kekabadde kawaga, kekabadde kawaga, kagamba osobola kagira kati. Naye kati nga bakutteko bwe batikaga, "Ah, musajja ndeka, oyagala omusajja ntemeko." Era kukevera bwe bati nekagenda. So kakati genda ali mu comment section, teekawo olutalo lwa Lwasa ne Nabatanzi lunagwa? Abaffe, ani yatwalira ani ekyebbeeyi? Lwasa yali akyalimu okwagala Nabatanzi oba? Omanyi bibeerawo awo, mubeeramu omukazi, mumanyi otuleka mulooko. Naffe abasajja tulina abakazi betuleka mulooko, omukazi n'agenda n'afumbirwa, naye n'asigala ate ng'akyalookalooka ew'omusajja gwe yaleka ex, nga teyaliuba nga namwavu. Ku bugagga Lwasa bw'alina, yandibadde akyalookalookerwa Nabatanzi. Byonna beera ng'obiddamu mu comment section. Eno sijja kwera mpozi nga ate nsukka wano eno. Mbakubiriza okujja ku Kabuzi Restaurant ebwayisaawo mu paaka empya eya Cas Club, mulye embuzi ey'omulembe, enjokye, enfumbe, ensiike, eri steamed, byonna mubeera nga mubifuna bulungi nnyo. Genda ku Album Performance channel eyo ya Kitawuluzi, eriko omuzanyo Ekitawuluzi, ogulabe bulungi nnyo, ogunyumirwe. Wiiki eno tulina okuteekayo ekipya. Mubeere bulungi, mweraba. Oli ku Bokati TV, leero, enkya ne luli. Bokati TV.